wanje musi nolonda muwange zenji mase emikwano jinkase ono yasembye wadda makaga tute nkoyaga yaye owulidde music we twatandikira okumuyimba zekangezezi we natandikira okuyimba music nalinga buli kiro nina okutambula mu mabaala gataka wansiwaana nga eira ngenze kuyimba yo limala gakupromotinga oba kubeera nansaba dj nga kasente alukumyemu oba ndage nonkola kibi ngantambula kumakyangira kutambula ne babayisaudini yesukka sikyali muto bwentyo so waliwo bisikyayinza kukolebwa tushokaga ate yaaba abaana kati ate nze wendi nina engeri gye nina okukola mukuno omulimu kati ate si yeeri era tujja bwe tuzikola yimba tuzikola eziyogera ebintu ebirungi naye kubanga tetukyazifiirako nga lekubanga tukuze banaye mother and father kati tulina abaana tukyayinza kukola bintu nga bwetwali tubikola tuli bantu bakulu naye nga music gyalira bamwagala bamufuna kyokulaba ti mr patrick yagambye nkikadde abamwagala ababadde nenja ne bagamba mutuyambe muliwo bannange bijjo tufa naye lwaki enyimba ezo tezikyetanirwa nnyo ennaku zino enyimba zettanirwa abamu abatakimanyi enyimba zettanirwa abazaagala baziraba abazaagala baziwuliriza abazaagala bafolomumba singa zibona tezikyettanirwa singa bano tebaalikoze kikadde naye babadde ku dimandi yaki yamaanyi ne bagamba katukole ki katukole ekikadde sifeka abasobola okukola music n'otuula n'omwana wo ne nazaalawo n'ejjajjaawo nga totidde namu nti omwana ayinza okikubawo nga totidde namu nti agenda okuba sama kale ne wabakubye sama era yeeyo tekola ki tetiisa nze ndowooza fe abantu abatuufu okubeerera ddala ku edition tugenda kubawa music ddala mukute because music is food to the soul ate awabeera music ate nga music is food kwegamba so finantongaba mu kifo kituufu mbalinze nga 2 December ya tubeere mu kikadde lunaku lwakweragalaavu so tubalinze naye banalaba nga kino ekikadde kigenda mu maaso nga management yakikadde tugenda mu kikadde omukulu patrick engeri gyakikuttemu nga banalaba nga patrick n'ekikadde management bagenda mu maaso nokutujja yo abayiomese abambala obulungi bajja kweddako ka tetuna kitweza bagamba ebiina ne mugamba mubutuufu kufe katubeere tubuulirire baana bawala abayimbi naddala abaana yawosi ok ndozo tuwadde idea eyo idea nungi gyotuwadde tujja kirowoozako naye nga tetusubira tubajja tuwuliriza bali ku speedi yayiriyire tetumanyi kyebakuma